Abatuuze b'ebusika ekisangibwa mu ggombolola y'e Kalagala mu disitulikiti y'e Luweero beeraliikirivu olw'obubbi bw'ente obususse mu kitundu kyabwe. Bwe batyo ne basaba omubaka waabwe era minisita w'ebyenjigiriza ebisookerwako Dr. Jesse Muyingo okubafunirayo emmotoka ya poliisi ennawunyi okulaba ng'erawuna ekitundu kyabwe. Taata ogenda olwana ennyo ne ssekulwana tufune patrol. Ennaku zino balina waliwo ababbi abaali bayinza okukwatibwa naye nga basajja batu ne bakazi batu abapoliisi bali ku bigere. Bino bimutegeezezza ku mukolo gw'okugabira abakadde abasobye mu 10,000 ebintu nga okoze n'abayizi ba Seeta High wamu n'abakakola High okubasiima olw'ebirungi bye baakolera eggwanga okulituusa eriri olwaleero. Omukolo gwetabyeko abantu ab'enjawulo omubadde William Mwebe ng'ono ye muyambi wa minisita n'abalala. Minisita Muyinga asoose n'awa ababoodabooda b'ebusiika enkumbi eswe 12,000 era bw'atyo n'abakubiriza okusooka okulimako nga tebannagenda ku siteegi kubanga ebyobulimi mu kiseera kino kati bya ttunzi. Njagala tugoba obwavu. Obwavu nga tonnagenda kuvuga booda, njagala osooka olimeko. Njagala osooka okole ki? Minisita ategeezezza nti mu kiseera kino obwanga aboolekezza okulwanyisa obwavu mu maka g'abantu n'okusingira ddala abavubuka. Olutalo ŋŋenda kuluggula kati okulwanyisa bwavu. Minisita akubiriza abavubuka bano okuteekako ku nsimbi ze bafuna era ng'asinzidde wa Nasima Rita Nansitu akulira bbanka ya Sawere mu kitundu ekyo olw'omulimu gw'ekoze ogw'okuwola abavubuka ensimbi okulaba nga beekulaakulanya. Minisita awadde bamasheeyi obusawo bwa sukaali n'abeebaza okuyita mu kisibo n'eidi n'akubiriza n'abasiraamu okugenda mu maaso n'okweyisa nga babadde mu kisibo. Njagala empisa ez'ennungi ze tubadde tulina mu kisibo. Tugende nazo maaso. Ate President Museveni asiimye enzikiriza ez'enjawulo ezigasa ettoffaali ku nkulaakulana y'eggwanga nga zitandikawo amatendekero ag'ebyenjigiriza n'amakanisa nga bino bikoze ekyamaanyi okukyusa enneeyisa y'Abannayuganda. The church should continue to set up projects that will not only benefit believers but also those that can generate. Obubaka buno babuweereddeyo mu kusaba okubadde mu kkanisa y'Abaadiventi ebbunga Soya ku mukolo kwe basondedde ensimbi ez'okuzimba ekkanisa eno n'ettendekero ly'ebyemikono. Okusaba kwa ssabbiiti kulembeddwamu omusumba Samuel Mwebaza era nga kwetabiddwako amakanisa ag'enjawulo n'abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo abakulembeddwa mu minisita y'ebyobulamu eMengo Dr. Ben Mukwaya ssaako n'abalala. Obubaka bwa Pulezidenti abutiise minisita owaguno naguli Abraham Byandaala era ng'awaddeyo ensimbi obukadde 10 okusobola okulaba nga malize ettendekero lino ery'ebyemikono. Ku lwa His Excellency the President of Uganda George Kaguta Museveni okusimba ejjinja lino. Dennis Kinobe n'eddamba taddeewo be bakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.